Bo abakkiriza bakubiriziddwa okukola emirimu egiraga okwagala kwabwe eri Mukama Katonda nga bayita mu kukola emirimu okuli okuzimba ekkanisa n'emirala mingi. Obubaka buno bukoleddwa omulabirizi David Livingstone bw'abadde agulawo ettabi ly'ekkanisa ye eya Christianity Focus Center mu kibuga ky'Entebbe. Libadde ssanyu jjereere ng'omulabirizi Livingstone Kiganda aggulawo ettabi lya Christianity Focus Center Entebbe. Abantu ababadde banekedde beeyiye mu kifo kino okuba abajulizi ku nteekateeka y'olunaku ebadde ey'okugaziya ekkanisa ya Christianity Focus Center. Bw'abadde aggulawo ettabi lino, omulabirizi Kiganda akubirizza abakkiriza okukola ebintu ebiraga okukkiriza kwabwe eri Katonda nga bayita mu kuwagira emirimu gy'ekkanisa. Nze nno kimu kye mmanyi kukwagala. Okwagala kwakula bulala. Buli lw'ogamba ekintu nti okyagala ekiddako kuba kuwaayo. Era Bayibuli kye beegamba nti naye Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi. Akabonero akalaga ekintu nti okyagala kuwaayo. Omulabirizi ayongeddeko ng'abantu bwe balina okulaga omukwano eri Katonda nga bwe bakola eri bantu bannaabwe. Ate ku nsonga y'obulokole okubanga bukyasa ensangi zino n'ekkanisa z'obuweereza okweyongera, bo abakkiriza basabira mu kkanisa etongozeddwa balaze okwesiima olw'okufuna ekifo ekitongole we basabira. Tulira essanyu lingi nnyo kuba kati tuli baana era abajjudde ddala mu Christianity Focus Center. Kituyamba okubeera nga tugenda kwongera n'okukkirizibwamu. Kigenda kuyamba nnyo abantu bangi kubanga n'abadde batagimanyi bajja kugimanyi. Ekisinga okunsanyusa kubanga taata waffe azuuliddwa n'amanyibwa. Tubadde nga tulina ebibuuzo babuuza abaddu bagamba twesibako focus tugyesibako kiga tumwesibako si taata waffe. Naye bwe tuba nga yetongozeddwa nga taata waffe yennyini yatongoza nga kimpadde essuubi n'amaanyi. Abakkiriza be bamu basekeredde abantu aboogerera obulokole obubi ne babawa amagezi okwemalira ku ebyo ebibazimba. Kikyusa ekitundu w'ebitundu nga bino mwe tutandise ffe nga we twatandika kyalimu abasamize bangi nnyo, kibaddemu amalogo, kibaddemu n'ababbi. Wano wali ekkanisa bwennyini battirawo abantu nga bajjako obusawo ne babatuga okuteera enkya nga bamutuze nga bakwata abakazi wano. Ne bukya ekkanisa ejja byakyuka batwegasseeko buki bwegasi. Tuwagira bweganga amabaala gameruka buli wamu ne bata complaininga kati kitegeeza sitaani ya complaining obukkanisa okuumeka era nkiwagira ne bwe gabeera kumpi na kumpi sikinabuzi. Ettabi erigguddwawo lyakusumbibwa omusumba Alyazi Ronald ng'ayambibwako mukyala we. Isangibwa ku bayita ababiri ku lw'Entebbe. Kisakye Joan, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.